Kakuzina umerwe. Akuzine usikine. Ochitegera. Na yaba mubera mu kitanda n'omusajja nga tusobola yadde kukola kalobozi. Yadde okusikina ku. Kusikina kyangu. Abamu temwagala kubeera nga musikina nga mwogera. Okay, fine. Kola amaboozi amaloboozi. Okitegeera. Siiriza waakiri. Okitegeera. Siiriza waakiri. Onfuna. Bwebibeera nga bino bye mbasomesa eby'okukugu okusikina okukugu nga temukusobola, siirizaawo waakiri. Awulire ku ddoboozi, awulire nti olina ky'ovaamu, vaamuko ku kigambo. Onfuna. Abasajja bakooye okubeera nga bazinemmanemmana nga nkalu bukalu. Omanyi lwaki mubeera bakalu? Because you don't participate in the game. Participate tekayo obwongo, tekayo attention yo. Okitegeera.